ku nsonga y'Emwayi ffe ng'ababaka mutusabire Katonda atunyweze ebigere byaffe bisimbire ddala mu ttaka tulwane olutalo lwaffe tukole omulimu gwe mwatutuma okukola naye nga bwe tukola gwe mwatutuma okukola nammwe abatuuze mukole ogwammwe mwe musibanga mukukuta n'abasajja ababi mu byalo eyo gye tuyitira mu kiseera nga kino nga Museveni asazeewo okutwala Emwayi yaffe oba okugittira ddala eggwereyo mwe mukukuta n'abakongozi abeetikka emmandwa eyo gye mubeera mu byalo mutandikire kugoba emmandwa bwe munaamala okugoba emmandwa mugobe n'abakongozi ensi ejja kutereera. Museveni yatuggyako ssente mu paalamenti n'azikwasa omuvubuka gwe bayita Nelson nti agende asomesa abantu okunywa kaawa tugenda okukizuula nga kampani ya mutabani we era abazimbidde factory y'Emwayi entungamu naye abantu mukyakubira Museveni mu ngalo. Kaakati mwawulidde bye mwalabye mu paalamenti ako kabonero bubonero akalaga nti nno n'atakuyinaako nsonga akukyawa nga tolina musango. Mutwegatteko tulwanyise effugabbi because buno bwonna bubonero bwa ffugabbi omusajja lyatutaddeko kati okumala ebyasa bina bwe mutaakole bwe mutyo mwenna mujja kuba mutuyiye. Okufuba kwaffe ng'ababaka baffe tekuliimu singa mmwe muba temutaddeemu kufuba na kulwana. Nze mbabuulidde kubanga ndaba bingi mmanyi bingi ng'omubaka wammwe gwe mwatuma okubalengerera nnengera era ndaba kye twava tugamba abantu bano nti batuwe enkola eya federo ebitundu byeteeseze ebitundu byekolere ku ebyo ebibiruma. Bannaffe abava mu bitundu ebirima ppamba twali tugezaako balwanirira obutajjaawo kirime butajjaawo kitongole kya Cotton Development Authority ne batugamba ebya ppamba tetubimanyi tubibalekere. Ate bwe twatuuse ku Emwayi ne batwekwasa teffe twagaggawalira mu Emwayi bo ne baavuwala ne batuvaamu. Mbasaba mukimanye nti akajja obunaku keemanya ejjanzi terigenda na nzige. Enzige ezajja okulya n'okusaanyaawo nga zigenda zikuunyuuka n'ebyaffe temuzeegattako mwekutule ku nzige. Bano abasajja n'abakazi tebajjanga nsiri enywa omusaayi n'egenda bajjanga bivu. Omuganda agamba nti ekivu kyajja okulya n'okutwalana bwe kimala okunywa omusaayi kivaawo n'akanyama. Mwegendereze ebivu n'enzige.